Sebo n'ennya balaba ebigambo bino neebaza Mukama akulessewo ng'okyasse omukka ogw'obulamu. Weebale okubeera ng'olaba ebigambo bino n'obigabanako n'omuntu omulala, erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe. Ndi musanyufu nnyo okuba nti Mukama atuwadde omukisa okuba nti tukyali balamu. Bulijjo Katonda bw'akolekawo ng'oli mulamu manyanga nti akyalina kyakwetaaza. Omanyanga nti okyalina omukisa gw'okubaako n'ekyokyusa n'okutereeza embeera. Bantu bangi nnyo mu nsi muno bagaana okubeerawo kwa Katonda. Era bannassaayansi, abaasoma geography n'abalala bakola okunoonyereza okw'enjawulo bagezezzaako okuviira ddala mu byafaayo okukakasa ensi nti tewali Katonda. Bakoze kyonna ekisoboka okukakasa ensi nti ebintu byabeerawo bubeezi. Era bw'otunuulira ebiwandiiko eby'enjawulo eby'emyaka egiyise by'abasajja nga ba Charles Darwin baagamba nti abantu oba ebitonde bizze bibeerawo kuva mu birala. Ne bannyonnyola nti abantu okujja kwabwe kulimu amazike, okujja kwabwe kulimu ebyennyanja, ebyennyanja ne bijja nga bifuuka ne biva mu bino ne bifuuka biri. N'endowooza endala nnyingi nnyo eziteekeddwawo ku nsi okuwakanya okubeerawo kwa Katonda. Naawe alaba ebigambo bino oyinza kuba mu bulamu bwo nga tokkiriza nti waliyo Katonda. Era nga mu ggwe owulira nga kirabika si kituufu, newankubadde nga bayinza okwogera nti gy'ali naye bya bulimba, mboozi, ngero z'Abazungu n'ebintu ebirala abantu bye boogera. Naye nze bw'ensoma mu Zabbuli wano essuula ye-19 olunyiriri olusooka agamba nti eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda n'ebbanga libuulira emirimu gy'emikono gye. Tuteekwa kukyusa bukyusa maaso gaffe tugatunuulize ebitonde, tutegeere nti waliwo omuntu eyabitonda ng'ekigendererwa kye kyekyo. Tunoolera butunuuliza obwongo bw'omuntu engeri gye bukolamu n'engeri gye bufugamu omubiri gye guddukanyaamu ebintu, olyoke otegeere nti waliwo Katonda eyateekateeka omubiri gwe gufaanane bwe gutyo. Toyinza kubeera nga wava mu nkima, toyinza kubeera nga wava mu byennyanja, nga bw'ofaanana bw'otyo bwe watondebwa. Katonda eyasiima ofaanane nga bw'ofaanana. Bannassaayansi abalabye ku bintu eby'enjawulo bandibadde banguwa nnyo n'okukkiriza Katonda, kubanga okusinziira ku bye bakoma okuzuula nga tebannatuuka yadde mu kimu kya 100 eky'ebyo ebiriwo bye beetaaga okuzuula, bandibadde bategeera nti waliwo amagezi agatakoma aga Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Abantu abakola astronomy abatunula mu bwengula ne batangaaza ne balaba obukadde n'obukadde obwa galaxies ez'enjawulo eziri mu bbanga, bandibadde bangu nnyo okutegeera era waliwo Katonda eyatonda ebintu ebyo, kubanga nabo tebannatuuka yadde mu kimu kya 10 eky'okumanya obwengula bwonna. Tegengezaako okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze, eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda n'ebbanga bw'eryo libuulira emirimu gy'emikono gye. Bw'otunuulira obutonzi kiki ky'olaba? Tolaba nga waliwo Katonda eyateekateeka ebintu ebyo bibeerewo. Bwe weetunuulira ggwe wennyini n'engeri omubiri gwe gye gukolamu, tolaba nti waliwo omutonzi eyakuteekawo ng'alina ekigendererwa? Tunuulira ebisolo, tunuulira emiti, tunuulira ebibala, tunuulira ebintu byonna ebikwetoolodde, omanye nti waliwo Katonda mu nteekateeka ye eyakkiriza ebintu ebyo bibeerewo. Nsaba Mukama akunyweze, nsaba Mukama akutunuulize ebintu ebyo otegeere nti waliwo Katonda. Ove mu bulamu obuwakanya okubeerawo kwa Katonda, naye obeere mu bulamu obukkiriza nti ndi wano lwa kigendererwa era waliwo Katonda eyanteekawo ayagala okumusinza. Mukama akuwa omukisa.